tuchitegede konti jebovude ko sabiti nga bide zise. Yali imamu wa muzikiti guno ukasha serunjoje. Yale kuliranga basinga. Tipategede nsonga lwachale kulide. Ne mustwane mutereza, nanga mantereza mchimula. Ne mchusa ne mutuluza luga wa. Tada aliko kutokota. Ya musindi se mkwende ni mchibi. Yakiriza ni ramu londa. Ne Musa. Ne asira funabalala. Na yenga wakati waba sila wali waba vubuka abamu imbiwemu nga naiba bagala okukaya ni radi city fengabi tuwale era insonge yu tuwajirimu from day one bino ya bijide ngo muzikiti guno tegulina imamu nga wula gubade gudu kanyizibolu chiko ulufuzo ulo muzikiti tuze tukulage mboze zenja ulo kumuzikiti guno era nga gubade tegugwa kontalo netugeza ako kubatu uzabo na netogera nabo era netulonda ne interim committee awamu batogera ni omugenzi ono wadde abantu abiri nga bagulana wadde bombi nga tubayise tuteese nabo nga tulina kukizza eri bantu nga bakkiriza okuteesa era olwaliro ku ssaawa musanvu leero mbadde ngenda kasenyi nga meeting yagenda okukola ki okubeera abamu ku bakakiika akaddukanya omuzikiti guno nga bakulembeddwamu Nzala Faluku bagamba nti onnakulwaleero wabadde wagenda kubeerawo olukiiko olutabaganya abakayanira ettaka lino okutudde omuzikiti wabula kibabuuseeko ate okuwulira nti omu ku bannaabwe atattiddwa nsobi munaffe kugenda okugenda okutabaganya naye mungu yakize eki ensonga ekyaleetera ensonga zaano buzibu mubaddemu etali ddiini wadini wabula byamfu kyemba de umanyiko nganze vice chairman wetu aleno kulembe muzee abadde agala nyo dini ye nga muzee yi ali transparent bo abayizi abadde basomera ku ssomero lino balagiddwa okuddeeka okutuusa nga embeera eteredde oluusi wa kiggundu ng'abadde atemera mu gy'obukulu ng'ataano nga yaliko ssentebe w'omuzikiti guno yattiddwa mu bukambwe ono abadde agezaako okulwana okulaba nga asigaza obuyinza bwe yaweebwa omuzikiti gusobola okusigazawo paakingi abantu ab'enjawulo beekulumudde okugenda mu maka g'omugenzi nga gano gali kinnya na mpindi ne paakingi ya motoka eri ku muzikiti Nayimba dimu ebyenfuna. Abantu bakiri okwate ku anzise. Nange nakiwulirisa. Kwekyo kye tuwulidde ate nga ensonga wadde tugitambuza bulungi. Nga tukanya nabo kibeera nga tukivumirira nnyo. Okusinziira ku bamu ku basiraamu abakuukuutivu era nga basalira mu muzikiti guno bagamba nti enkaayana ku muntu omutuufu alina okukunganya ssente eziva mu paakingi eno zibadde zirudde era nga yekana luzalawo ebizibu bino byonna ku ttaka lino kuliko essomero wamu n'omuzikiti era nga ku muzikiti kuliko paakingi awakuumirwa mmotoka mu budde bw'ekiro wamu n'ebidduka ebirala ng'ensimbi ezigiba mu paakingi eno ziyambako mu kuddukanya emirimu gy'omuzikiti nga tanaffe ekiro yayo ripooti nze ku poliisi n'ayogera abantu basuspecting okuba nga be bamuse abamutuusizako obulabe so fa wanna bakwatiddwa bali ku poliisi ate kyemanyi nti bwe tusanga naabo abaana be bakute nti mulime yamuse agenda kufuna punishment gy'alina okufuna omubaka wa pulezidenti mu kitundu kino Jacqueline Kankunda nga lwamu n'omuddumizi wa poliisi y'Entebbe batuuseeko ku muzikiti guno okulaba ogubadde ng'era omubaka wa pulezidenti Kankunda ategeezezza ng'okunoonyereza bwe kutandikiddewo ate bwe tusanga nga bano abantu abakikoze balina okuba nti bafeesinga amateeka bagende mukomera n'abalala bayigirewo nti okukola ebintu by'obutujju nga bino si birungi fano ku Delta TV twongera okubakubiriza okukozesa amakubo g'amateeka nga y'engeri yokka eneereeta obutebenkevu mu bitundu